abavubuka. Abavubuka abali mu bitundu by'Omugotteko mu kibuga ky'e Masaka bakoleddwa mu bulungi bwansi n'okubagabira ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Enteekateeka eno ewomeddwamu omukiise w'ekitundu kino mu lukiiko lw'ekibuga ky'e Masaka nannungi Alice ng'ono atandise n'okukunga abantu okuyonja ebifo ebibaliraanye mu nkola ya bulungi bwansi. Oluvannyuma ab'Omugotteko bafunye ekitambiro kya mmisa nga kikulembeddwa mu Reverend Father John Bosco Kabaalu ng'ono akuutidde abawangaalira mu Mugotteko okukyusa endowooza yaabwe baleme kukitwala nti ebyabwe byakoma nga lubajja okusobola okukyusa obulamu bwabwe. Kisengeza bw'okkiriza change mu bulamu bwo, ekyo ky'oli ku ssaawa eno ng'olaba nga nti gweyo byagaana kikyuka. Ono era abakuutidde okubeera n'empisa bakole ebibazimba era babeere bantu balamu. Mukole ebibazimba ebibazimba ebibatwale mu maaso. Abavubuka bagala ab'Omugotteko tuyayanga okweyisa obulungi naye akadde olinga ebbali weka gamba naye omuntu mulamu kye ki? Okay, weebuuza omuntu mulamu yeeyisa atya? Ekyo bw'onakitegeera n'otunuulira kyagulanyi ojja kukiraba. Nyuma abawangaalira mu Mugotteko balambise okusoomoozebwa kwe bayitamu omuli okusosolebwa mu nteekateeka za gavumenti omuli emyoga ne parish development model kyokka nga be basinga okuzeetaaga. Abaana basite mama abaana abeese nino twetaaga okumanya abaffe buno gye tuwulira emyoga palisi modo Mugotteko tuwuliryo palisi bannanga saagala tuddemu batuyite abayaaye njagala batuyite abantu abalungi yeetwatuuka twagala kukyusa linnya nga popuwa nibe likyusa tufuuke abantu abalungi tufeeka erinnya ly'obuddi tufeeka erinnya ly'obuyaaye tufuuke abantu abakulembeze nga Bobi Wine bwe yateekawo ekikolwa ekirungi. Bano era basabye gavumenti okubakwasizaako ebafunira ebyokukola basobole okukyusa obulamu bwabwe. Samu amaaso balowooza nti no buli ali Mugotteko aba tategeera ne tutegeera kati fe obudde wano tulinawo akagulupu kaffe tulina emirimu gye tukikola naffe tukisapootinge tuve mu Mugotteko tubeere ng'abantu tebalema tuleka mu Mugotteko okulowooza nti tuvaayo okuboneka. Ensi yonna yatabanguka mwana wakyali wadde so embeera yonna emirimu gyonna gyatabanguka newooba wayiga kino n'oba wayiga kiri okitegeera fe ab'Omugotteko tubeerawo aizuulu. Mu kwogerako gye bali omukiise w'ekitundu kya Nnyendo mu lukiiko lw'ekibuga Masaka Alice Nannungi ategeezezza nga bw'asazeewo okujja okukwatira wamu nabo okutumbula embeera zaabwe kubanga akimanyi bulungi nti embeera gye bayitamu oluusi ey'okubulwa ekyokulya kubanga naye yagibeeramuko. Weebale nnyo. Tegugenda omuntu oyo bw'awangaalira enswera zittunka n'obuuza obulamu abantu bano bwe babukulira nga bayina kwekyawa. Gaafu nnene nnyo wakati w'abali obulungi n'abali obubi tebatwagala. Omanyi kyekitegeeza okusula enjala? Ng'ate wakisiige. Nga n'enkyata nayo kiddako. Abantu balowooza nti tuli mu kusaaga ffe tetubafaanana. Katonda atusaasidde busaasizi ne twerwanako. Naye eyo gye tuvudde nkugambye nze olunaku lumu nnali nfumbye obuugi buyidde omwana wa neiba n'ajja abukoona ne buyiika ennaku yalumaze nga twasuze.